Namutwa w'enkuba akedde okufudde emba mu kiro ekikeeseza olwaleero alese ab'emma ya Bujasi ge bakabage bakomba olw'okutikkulako amayumba gaabwe obusolya n'agamu okugwira ddala ku ttaka. Nageeza okulaba nga amabaati gavaako nga gabambuka nonyezeza ekisumulizo nfulume ebweru n'ekisumulizo kiyimbuze. Bankyebase ngenda okulaba nga amatafali gatandika okunkuba. Abatuuze batotola engeri gye basimattuseemu okufa oluvannyuma lw'amayumba okubagwira nga n'abasinze okukosebwa bakadde. Mugalaba nga nze nebasa ne Mukama Katonda nannyamba obulamu n'abutaasa. Nagenza okutuuka ku mulyango ng'ate ne kino kipapala bubi nnyo ne ŋŋamba ebbaati liyinza okuntema ne ŋŋumirayo. Naye Katonda yatusaasidde, Katonda yatuyambye, Katonda yatusaasidde, yatutaasiza. Ennyumba esoba mu 25 ze zoonooneddwa mu nkuba eno wabula nga tekomye kwonoona mayumba gokka eyonoonye n'ebirime ng'ensuku zisigadde ku ttaka. Enkuba etuyisizza bubi nnyo nnyo. Ebitooke byonna byagudde, emiti gyamenyese. N'emiti gy'amasannyalaze gisigadde ku ttaka era ng'abaayo basigadde mu kibololo. Abakadde abakoseddwa balajanidde gavumenti ebadduukirire okulaba nga bazzaawo amayumba gaabwe kubanga bangi tebasigaza wa kuddukira. Tuzimbi tudduukirire ku bantu bano tebakyalina we beegekaluba, abaana baabano tebakyalina we bagenda kusoma, kitegeeza n'ebyensoma nabyo bigenda kukonziba n'embeera z'abantu. Bo aboonooneddwa ennimiro bategeezezza nga we boolekedde okulumbibwa enjala kuba n'ensigo ez'embala ezibadde zaakabaweebwa nga bazisimbye zoonoonekedde mu nnimiro. Enkuba kyokuluno ate tulese bubi emmere emato ebitooke yabimenye. N'abatuuze okuva ku byalo 7 mu ggombolola y'Ekiringente mu disitulikiti ey'Empigi bakoseddwa bya nsusso oluvannyuma lw'enkuba etonnye mu kiro ekikeeseza olwaleero okwonoona ebintu byabwe. Tukubye tubadde mu njala ate kati tweyongeddeko njala, ennyumba zaagudde. Ebyalo ebikoseddwa kuliko Nakirebe, Kagaba, Galatiya, Nsujju Mpolwe, Kololo, Gaba n'ebirala ng'eno amayumba agasoba mu 30 gasigadde ku ttaka so nga n'ebisolo n'ebinyonyi bifudde. Wabula abatuuze bavudde ku byokkaabira ebintu byabwe ebyonoonese ne badda mu kutaasa ŋŋaali emenyesa amagulu nga bwe bagamba nti talina musango ate ekinyonyi kya ggwanga. Ebirime omuli kasooli, ebitooke n'ebirala byonoonese era ne bawanjagira gavumenti ne bekikwatako okubadduukirira. Tusaba batudduukirire embeera ensi enkuba gye tuyisizaamu embeera mbi nnyo. Amayumba gaagudde, ebitooke byonna biri ku ttaka, tebirina kyakulya, abakadde. Ye ssentebe w'eggombolola eno Kabunga Matiya Mulumba yennyamidde olwa gavumenti okubaggyako ofiisi z'ebigwa bitalaze mu magombolola ekifuula okuyamba abantu abakoseddwa mu mbeera ng'eno ekizibu. Tulina wetutandikira ejja kusaba gavumenti etudduukirire ng'eggombolola y'Ekiringente. Abdul Muwonge ne Joseph Kinoyo be bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.